Omuwendo gw'abakyala abali embuto abasimbye ennyiriri okufuna obujjanjabi mu ddwaliro ly'Amaddu Health Centre 4 mu disitulikiti y'e Gomba gwe gukwoleka nti lino liweereza abantu abawerako. Okusinziira ku baddukanya eddwaliro lino, abantu abasukka mu 10,000 be bafuna empeereza mu ddwaliro lino. Wabula waliwo okutya nti ebbula ly'amazzi eri abalukawo olw'ekyeya mu ggombolola eno ey'Maddu kwandireeta endwadde eziva ku bukyafu olw'abatuuze erudda eno okugabana amazzi n'ente. Kati naffe bwe tujja nga tusena kwago gye tunywa naye nga makyafu, olusosa nga baagasiikudde ente nga zigalinnya erinnye, tulina kyakola ojja gasena. Tewali kufuna mazzi wano ku ddaamu z'eno. Abantu ng'abantu abaulijjo bali basima enzizi zaabwe, enzizi zasigala nga zaabanaabo. Tutuuka ekiseera ng'olina okugula nga bamulaba labsi zino ziki byonna, matineti yeetaaga amazzi, thiyeta yeetaaga amazzi. Tulaba nti oluusi ekidomola tukigula nnusu nga 12. Ekidomola erudde eno kigula wakati w'olukumi n'olukumi mu ebitaano, nga kino tekikomye kukosa batuuze bokka wabula n'eddwaliro lino. Tukitegeddeko nti mu ggombolola y'Emaddu mulimu nayikondo 2 zokka, ekikosezza n'ensoma y'abayizi mu kitundu kino olw'ensonga nti ekiseera ekinene kye bamala mu kunoonya amazzi kiyingirira obudde bw'okusomeramu. Basinga amazzi kati bagaggyeyo ku bidamu, kati omusana kijjukire gwakidde akama, kati ebidiba byakalidde. Omuntu kati ajja n'ajja amazzi ku mayiro nga 3. Era abafunye amazzi nakwe tugaggyawo wali kidomola tukitunda 10,500. Ng'oggyeeko ekyebbula ly'amazzi, eddwaliro lino lisoomoozebwa eky'okubeera n'ebisenge ebitamala. Waliwo n'okutya nga siringi y'ekisenge ekimu omujjanjabirwa abalwadde abakyala bw'eyinza okugwamu essaawa yonna. Batusuubiza nti mu financial year egenda otandika, tukakasa woodi eyo ejja kuba ekoze ekyeddaabiriziddwa okulaba nga abalwadde baffe bakola ki, basobola okubeerawo. Olunaku lw'eggulo disitulikiti y'e Gomba lwe yakuzizza olunaku lw'abakyala nga waliwo ebintu ebikozesebwa mu kuzaala ebyaweereddwayo omubaka omukyala Sylvia Nayebale eri eddwaliro lino. Oluvannyuma omukolo guno gwakuziddwa ekabula soke ku kisaawe nga nampala wa gavumenti Ruth Nankabirwa ye yabadde omugenyi omukulu. Tugenda kuteekateeka ebibiina 13 mu disitulikiti yonna nga bikola emirimu abali mu mirimu egifaanagana bokka. Tukoye ebibiina ebya mukyanganiko. Era essira tusinze kuliteeka ku nsonga z'ebyobulamu, bali tulambula eddwaliro lyaffe ly'Emaddu ng'okusoomoozebwa kwe tulina kw'amazzi. Naye ffe nga disitulikiti ate nga memba wa paalamenti atuula kakiiko ak'ebyobulamu, nina tuula ne bannange ku disitulikiti ne komiti etwala ebyobulamu tulabe nga tufuna amazzi. Ku mukolo guno ab'eggomba omubaka Nayebale yabateereddewo n'emmotoka endala etambuza abalwadde mu kaweefube w'okutumbula ebyobulamu mu kitundu kino. Gerard Luyima, NTV ku ssaawa emu.